Shamim, omuntu ayinza okubonyaabonyeza ku police kuba omuntu asobola okukozesa influence. Naye bw'ofuna chance n'akutwala e Luzira, you go there. Genda. Ogenda beera safe, there will be no influence. Shamim, mu Luzira amazzi gakulukuta. Omanyi waliyo showers. Kajala mukumwera babasibeko. Temulikozesa ku showers. Ezo waliyo showers. Tunabisa showers e Luzira. Muyimirira mu shower. Mwonabira shower. Ate amazzi gabako 24/7. Ezo toiza flashing as amazzi. They are toilets, not latrines. Teri bidoli byebaga. Teri bidoli e Luzira, ebidde biri ku police. Ku police wosanga waliwo ofuka, waliwo weyamba, waliwo tajeswanye emmere, waliwo webase. E Luzira aliyo showers, waliyo toys ak flashing ate amazzi gako 24/7. Waliyo engombe egamba obusibe buggwa mpisa na buyonjo. Tosobola sanga muntu mukyafu Luzira. Nabalabye twabalaba. Tosobola sanga muntu mukyafu. Emirundi gye maze nga abantu bagamba mu nekyemvira bakusalako enviiri. Osalako enviiri kiyamba gwe health wise. Obutafuna nsekere. Ekkomera ki eri kujjako enviiri? Gwe kennyini. Basibe. Baga totuleetera nsekere. Kuba aliyo waaji ezimu nga zirimu ensekere. Wabula ekkomera si eri kujjako enviiri, mujjako enviiri. Nedda. Ze mbadde manyi kalombolombo. No. Kalombolombo obutaleeta nsekere. Ziyingira mpozi mu nviiri. Tulaba lona baerako natulako muneka mbadde bandi kuddagala. Obiraba? Kati jukira ensekere. Enviiri zino ye habitat yazo. Breeding ground y'ensekere nviiri. Kyova bw'ogenda e Luzira oshavinga first day. Bakujjako enviiri, tosigaza Kooya konna ku mubiri.